Nesimanyo buli wonneeyungako wano ku fake media ne tuwayaamu n'abantu benkuleetera ku mukutu guno nkiwa interviews zino tokoma kunyumirwa oba tokoma kusunga busunzi naye ofunamu ekyokuyiga kuba kyensingira ddala okwagala. Njagala ddatawo omuteekemu omugule olabe ng'oyina kyeweeyongeddeko. Nkwaniriza tuli ku fake media, subscribe, like, comment, share ate emboozi yeeyongere okunyuma. Teweerabira kunyiga kade kasobole okuwa notification buli lwe tuteekayo program empya ogiraba yakapremieringa ate kati n'ekisingira ddala obukulu still kyesobola kwerabira kugamba kwe kulaba obulango obwo kubanga buli lw'obulaba then kitegeeza tuba tusobola okutuusaako ebisingira ddala obulungi. Tobuuka bulango, nsaba olabe obulango obwo ate ekintu kyeyongere okugenda ku level endala. Ndi wano mu kibuga Masaka wensinkanye omwami ono agenda okutubuuzaako ate tuwayeemu emboozi. Tegenda kuba mpanvu nnyo kubanga akadde katukutte dda ate naye mukwatiriza ng'ayina show gy'ali mu kutegeka gyenja okusaba muwagire mujje mulabe emirimu gy'akola ne ttiimu gy'akola nayo. So oba oli awo tujja kufuna akadde akalala ate tumweyongeze tunyumye emboozi empanvu. Nsanyusa okukusinkana ssebo. Nange ssebo. Ogamba otya? Ndi bulungiko ssebo. Abalaba fake media bambuulizeeko oba eyanjulire. Mikwano gyaffe mwenna abalaba fake media mbalamusizaako nnyo, mwebala emirimu mwebala ekkola. Nze Lwanga Junior nva mu kampuni ya Pandora Films Uganda Limited. Kampuni ssebo ekola sinema ez'ekina Uganda ate ekola n'emizannyo egiri live ku stage. Tuliyo batono ebyo ababikola byombi. Kampuni ezisinga zimanyiiko firimu ate endala zimanyiiko katemba. Kati eyaffe ekola byombi, erina abazannyi abalina obusobozi obuzannya ku stage ate erina abazannya mu firimu. So mikwano gyaffe mwenna abalaba okuva ebule n'ebweya mbalamusaako nembeebaza. Mwebale kuwagira industry yaffe buli lwolaba ebyekuusaako ku entertainment oba otuwagidde. Ne bw'oba olaba gurupu ndala etali yange ffe oba otuwagidde kubanga tuli ba Luganda mu mulimu guno ssebo gwe tukola. Awo wennyini wenjagala twandikire mwami Lwanga. Lwaki Bannayuganda oba abawagizi baffe babiyita Binnayuganda? Ndabanga engeri ebaamu okujereegerera. Firimu kakati ekintu kyangu bakijja bwe wati. Firimu industry mu Uganda yakatandika ekiseera si kinene. Okutandika ebya serious yatandika 2005 weetandikiraawo. Kakati egenda okutandika emabega eri abantu baali balaba nnyo firimu z'abazungu nga balaba abazungu kati ne batandika okulaba ebinigeria ne bikwatayo nnyo. Waliwo ekinigeria ekyakwata ennyo ne kyagazisa abantu Uganda. Sijja kukyogera kati kuba tebantumye kipolomootinga. Kati bwe bakyagala ennyo abantu ne baagala nnyo ebinigeria. Kati Abannayuganda bwe batandika okuzannya firimu olw'okuba baali bamanyidde ekigambo ekinigeria kati ez'e Uganda abantu ne baziyita ekina-Uganda. Abantu ne twabagaana na buganyi baali bagala na kuddira ez'e Masaka baziyite ekinnamasaka. Kati nga naye bakijja wali. So ne tugenda nga tubagamba nti tuziyiga amannya tuziyiga ettayito baziyita batya naye kiri kyo ne kisigalayo nti ekina-Uganda. Kati ekitali kibi tulaba nga tekirina mutawaana ne kisigalayo bwekityo. Tojja buyita bunafu bwa talenti nti nsobola ntya okubanga nsobola okuzannya movie kamera ne bagiteekawo nenzannya role eyo gye bampadde ate n'ogamba nti kye nazannye mu movie bweti sisobola kiteeka live ku stage. Oyogera ku bazannya firimu nga tebasobola stage live. Kakati ngambe ntya kiyinza obutaba bunafu nnyo. Ndabanga ebisoboka nti kyewazannya wali kye tulaba ku screen kye tubadde tulaba ku CD zaffe wali kati okireese tukirabe live. Kakati bwe tuba tukola firimu mugikolanga bakuyamba nti bwosobya bakugamba wummuzaamu n'owummuzamu ne bamala okujjukiza
director nakujjukiza nti nakulagiridde nti oyogera bwoti otambula bwoti nakujjukiza kati amangu ddala nga wakajjukira nakwata akatundu ako ng'okyali mu kujjukira so nga ate stage play yo eddakiika werabira bwoti oba omaze okuvaako tewabeerawo ngeri yakuyamba kujjukiza oba oguse omuzannyo gwo kasita gutandika gutambula butambuzi nga gugenda tegubaamu kugamba nti nno nti kati ono abadde yeerabidde kati katumujjukize kaakati ate ddamu okomewo tebisoboka olina kubanga weekakasa yes kaakati ku stage kyekiva olumu abantu abamu kibalema nti abazanya mu firimu abamu balemwa stage n'ekyokubiri firimu erina ebigiyambako kati omuntu bw'ayogera eddoboozi ettono eritamala bwe baba beeditinga bali amplifyinga ne balisitulamu bw'ayogera eddoboozi erirembeggerera balyanguyamu kwegamba mu editing bamuyamba ku stage bw'oli kyomanyi kigendanga bwe kiri tukulaba oli yes tukulaba oli ku original tewaliwo kakuyamba tewali ngeri yonna yakuyamba nti kino kikoze bubi kati kabakuterereze kabakuyambe wano kabakusitulemu wano wayogera mpola kabamplifying eddoboozi byonna tebisoboka olina kuba gwe nga bw'oli era stage eryaddala nzibu nnyo gizannyirako okusinga firimu ekitegeezo ojja kukiriziganya nange nti omuzannyo omulungi yo yasobola okuzannya wali ne tumulaba ku screen ate ne tumulaba ne wano ku stage kyova olaba nti nze abantu nkibagamba nti e Masaka mu bendobendo lino Greater Masaka District 10 wano ffe tusinga okuba n'abazannyi abalungi lwaki nti abazannyi baffe betukola nabo basobola bulungi okuzannya mu firimu n'etuuka ate basobola bulungi okuzannyira ku stage era n'etuuka ya so kakati waliwo abasobola okuzannya ku stage nga tebasobola kuzannya eno mu movie kitwalo kizibu mu stage yenzibu abasinga abasobola stage firimu bazisobola naye bangi abasobola firimu stage nga tebagisobola yesebo tuli ne mwami Lwanga tunyumyamu ono nno firimu aziruddemu okumala ebbanga era wennyini wenjagala okubuuliza akadde kano oli mu Pandora muwatandikira okuzannya ye wakutandika ddi ntandikirewa nsaba atulaba angoberere bulungi natandika nze okuyiga okuzannya emizannyo kunjigiriza bazannya batya emizannyo mu kibiina bakiyitanga Kibinge Dramatic Society mu 1991 nga nakamala okusoma 91 nentandika okunjigiriza otegeza university university sagituukamu sebo sagala kwewayiriza yo sagiyingiramu nakomawo enkomye university nenjiringirizaako bulingiriza hakati bwe nali nakamaze okusoma nentandika okuyiga okuzannya emizannyo eyo mu kyalo ewatono nnyo olw'eno mu kusoma element ozenga okyerabamu nti nsobola okuzannya oba waparticipatingamu mu Yesu kwa asinga batuga nti mu ssomero kiviira ddala anze kunze tekyava mu ssomero nali sitegerekeka nga ndi awo bwentyo kati awo nga nakamala okusoma awo waliwo festival yali Buyoga mu kigo ewaffe gye nakulira nga ya mu kigo nga eri mu kigo ya ebisomesa bye bivuganya kati bwe nagendayo okulaba ne binnyumira nembyegomba okubyagala kwatandikira awo nembasaba ekifo nnyingire kumbe bo bali babikoze kutegeka festival natambula ku parish emyezi 3 buli lunaku nga nsanga tewaliyo muntu n'omwaze mu practice ne kinnuma kati kwe kunoonya ekibiina nenfuna kye bata Kibinge Dramatic Society nenkiyingira bwe nkiyingira nentandika ne batandika okunjigiriza okuzannya baba bakatandika okunjigiriza omwaka nga gumu ate mukama waakyo bamuyitanga Gerard Luswata n'afa bwafa ekibiina ne kisasika kati nenzija e Masaka nenzija nnoonya emirimu okukolera e Masaka kati nzija e Masaka nsangawo kye bayitanga special talents
bwe nagendayo okusaba ekifo ne bagamba obadde ozannyira wa Luswata. Luswata yali muyimbi mulungi okuyimba okwo okwedda okw'amaloboozi, ennyimba ezo ez'amaloboozi. Ne bagamba bw'aba abadde wa Luswata ajja kukola bulungi. Ne bampa ekifo mu special talents, ne ntandika okuyiga nga njigira mu special talents. Mba nkyali mu special talents, omugenzi Mulindwa Muwonge, Mukama amusaasire, n'akolawo bakiyita joint cast, kwe kubeera nti akuŋŋaanyiza abazannyi ba stars bokka okuva mu bibiina eby'enjawulo wano mu Masaka, n'abakolamu ekibiina kimu bakolemukko show eri joint. Kati aba special talents nze tebannonda kubanga nali sinnabeera nga njiga n'akabeeyungako, balonda ku basita baabwe. Yes, kati neŋŋamba nkoze ntya nga nandyagadde okuyiga okugattako, kwe kugenda n'ensaba nange njigireyo. Kati mu kusaba njigireyo eyo mu joint cast baali bagiyise Masaka United Artist. Mwami Mulindwa n'agamba tetugenda kuyigiriza buyigiriza abantu nga tubajja ku zero. Wano twayise basita bokka okuva mu bibiina e Masaka. Kati gwayagala okuyiga oli mu kifo kikyamu. Kati mukama wange owa special talents gwe nali nasabye nti banzikirize ngende, n'agamba nti omwana ono ayiga buyizi naye alina nnyo empisa. Mwami Mulindwa n'agamba nti wano tetwazze kutendeka ba byampisa, ffe twagala basita mu katemba. Oba ayagala abeerengamu ng'alaba birabe era atuule eri emabega. Ne ntuula emabega ewa Semba nga nze bwe batendeka siriimu. Naye olunaku lumu nga bakakolera weeks nga 3 rehearsals, yali aluddewo okujja ku training nga ne trainer gwe yalekawo nga naye tazze. Kati ne banoonya tukole tutya, twagala okutandika bonna nga weebali abazannyi nga naye tebalina abakubiriza, tewali abajjukiza, tukiyita kugaba layini, okubawa layini nti goyogera kino goyogera kino. Kati kyenava nvaayo ne mbagamba nze kambajjukize, ne baŋŋamba gwe atalina mu training yaffe abeera eri emabega otujjukize. Ne mbagamba nze babayigiriza mbigoberera. Mwana wattu ne ntandika ne mbayigiriza. Twakoleranga awo mu Patero. Patero yali ekyali nsereke yonna ng'erimu enzikiza emabega ng'ettala zaaka ku stage kwokka. Kati ne ntandika ne mbajjukiza. Mu mateeka ga training ali instructor yayimirira, abazannyi babeera eno emabega we nga batudde, anno bamubeera mu maaso, abayimirira mabega bonna ne bamuba mu maaso ge. Kati atuuka okugenda yasituka n'agenda n'akola. Kati nze nnyimiridde bwe nti ndi mu kubajjukiza. Tetulaba Mwami Mulindwa yajja mpola mpola ng'ava emabega, n'ayimirira emabega agenda okwetegereza omuntu ali ku fulo ali mu kulagirira nga yenze gw'amanya atabiriimu. Kaakati n'ayomba n'agamba kijja kityo omuntu atalina mu training okuyiga ebintu n'abasooka mmwe benjigiriza amenawa ne script kisoboka kitya nga bampa basita bokka wano ono buugi n'abayigiriza ne mukkiriza nga kituufu mbadde mbayigiriza era nankasitinga naŋŋamba okuva kati ku ssaawa eno yingira mu karakita ya John karakita yali eggulawo omuzannyo ogwo gwe twali tuzannya awo gwe baali bali mu kukola. Era sebo njagala okutegeeza nti ku share yaliwo era njijjukira bulungi, yaliwo na mwezi gwa 10 ennaku z'omwezi zaali 27 yenze na performinga nze gwe bataalonzeeko n'akamu. Kati ekyo kyayongera okubinjagaza ennyo. Weyongera okukkiririza. Yes, kati ne tubeera mu joint cast ne twakolera omwaka nga gumu ne bawummuzaamu abantu ne baddayo bonna mu bibiina byabwe gye baali baava. Nange nenzirayo mu special talents. Kati special talents nagibeeramu okumala emyaka 7. Bwe ngibeeramu okumala emyaka 7 ng'ebyaddala tetambula nga terina program. Terina program nti ino nti kino tudda ku kino tugenda ku kino. Ne ŋŋamba akantandika ekibiina. Bano nze ndaba tebagenda kututwala mu maaso. Naye nga nagibeeramu emyaka 7 ne ntandika kye baayitanga Theatre Ambassadors. Theatre Ambassadors ne ngitandika mu 99 okutuuka mu 2010 nga 14 nagiijo. Kati
ne tutandika ebbanga eryo lyonna lye nabeera ne theatre ambassadors emyaka egyo okuva 99 paka 2011 ng'abantu bakomplaininga nga bwe ŋŋenda bwe nti ku ground ntera nnyo okwagala okufaayo okutegeera ebitufaako ku ground nga nsanga abantu bagamba Balwanga bagenda kujja wano okuzannya Balwanga bajja kujja ng'abantu siwulira bwe bagamba theatre ambassadors egenda kujja nenkikolako okunoonyereza lwaki abantu tebakwata theatre ambassadors ne bakwatako kimu Balwanga bagenda kujja nga mpulira kinnumya omutwe naye bwe nakibuuzaako abantu ab'emyaka egy'enjawulo mu bifo eby'enjawulo nga baŋŋamba erinnya lyaffe byali panvu nnyo panvu lyabakaluubirizanga kyokka nga lirimu n'ennukuta ezisumbuwa abantu abasomyeko akatono theatre abantu nga bakyogera theatre ate ali awo kumpi n'amusekerera ne yeerowooza nti bamujereze n'ataddamu kwogera linnya eryo n'alyewala n'asalawo agambe Balwanga bajja kati ne tugamba katulikyuse ne tukyusa okuva mu theatre ambassadors 2011 2012 ng'atandika ne tutandika ne Pentagon Stars ne tuleeta Pentagon Stars ne tujawulamu nti Pentagon Stars yaabo abazannyira ku stage ne tukola Pentagon Films Uganda yaabo abazannya firimu nga bw'ojja bw'oti nga bw'ojja ng'oyagala twegattako tukubuuza oyagala kuzannya firimu oba oyagala kuzannya ku stage live bw'ogamba nze njagala firimu zokka nga tukuteeka mu Pentagon Films bw'ogamba njagala kuzannya stage tukuteeka mu Pentagon Stars ne tutambula okuva 2011 kati jjo mu 2022 gwe mwaka oguwedde 2022 tuvudde mu COVID ne wabawo omukwano gwange ye Kampala ngamba Lwanga nti mwandikoze firimu ezigenda ku TV zino ze bata TV series tizino firimu ze muzannya zino naki temujja kuvaayo n'emizannyo gye muzannya kati audience efuuse enzibu abantu bagala nnyo audience ewera mangu nga otimbye ne balabamu kube batera okulaba alaba ku TV naye ekibiina kyammwe mwandikiwandiisiza kuba yo firimu mmanyi mujja gisobola ogizannya eya TV naye mwandiwandiisiza kampani ne muva mu kye bayita ekibiina kya katemba nebeera kampani kubanga kampani TV zonna zidiringa na kye bayita kampani tebadiringa na bibiina bino ebibiina bya katemba bye bawandiikira ku magombolola simanya ku district tekijja kukola biri loko nnyo badigala badiringe n'ekibiina kampani empandiise kubanga n'okuba yo ew'omusolo gwa gavumenti n'olwekyo mwandiwandiisiza n'enkibayinga kwe kusalawo n'eŋŋenda ewa registra mu URSB n'eŋŋenda ewa registra mpandiise kampani ŋŋenda okutuukayo ng'erinnya lya Pentagon Films kalibe Pentagon Stars nga waliwo abaaliwandiisa mu URSB emabega emyezi 8 gyali myezi 8 gyokka nga tegunnawerawo na mwaka ne baligaanira so nalina okunoonya erinnya eddala kati kwe kunoonya erinnya Pandora Films Uganda Limited era ssebo wootulabira wano tuwezezza omwaka gumu n'emyezi nga 6-7 nga Pandora Films Uganda Limited ne tuwandiisa kampani emu company limited by shares ne tugiregistaringa ewa registry of companies tetugisuubira linnya eryo okuddamu kukyuka kubanga gye twaliwandiisa ye wasembayo era kati lyerikola emirimu gyonna mwe tukolera emirimu gya stage mwe tukolera zifirimu erinnya eryo twakamala nali omwaka gumu kati n'ekitundu era lyeritambula ku ssaawa eno muwangadde sofa ebibiina oba kampani zigwa ne mu mwezi oba emyezi 2 naye twebaza Mukama nti at least mubaddewo sofa kati omwaka gumu n'emyezi nga gigyo nga bwe mwava eri mu Pentagon na kati we muli mu Pandora oba kati muyingiza abazannyi abapya mu kampani abataali eri mu Pentagon okay nsaba nga sinnayanukula ekyo mbeeko kyenyanukula nti lwo olugendo lwa katemba drama stage drama
ndumenyemenye gye nalutandikira nti natandikira eyo awo mu makatikati nagendako ne ku course training okuyiga bwe bawandiika emizannyo n'ogidirectinga awo mu makkati awo nga ndi mu special talents neŋŋenda eyo Jinja neŋŋenda e Kampala okuyiga bwe bawandiika emizannyo n'ogidirectinga kati olwo olugendo lwa stage ndukoze n'enduggusa okutuuka olwaleero naye zo firimu nga firimu zo nazitandika 2007 nga tuli mu theatre ambassadors ne tukola firimu yaffe yasooka bagita Kalibandwa ne tukola eyokubiri ne tukola eyokusatu bwe tutyo kati endala nzize nzikola n'ebibiina endala nenzikola ne Pentagon Films then kati endala nzikola ne Pandola Films ekyo bwe kityo kati kanyanukule kiri kyombuuziza nti bwe twali tuva mu Pentagon Stars Pentagon Films okujja mu Pandola olw'okuba yali efuuse company waliwo ebyali bikyuka mu setting ya company temuli kigambo member kati ate nga muli baali ba members muno temuli mu kibiina muno mu setting ya company temuli kintu kye bayita member mu setting ya company mulimu ba shareholders mulimu abakozi kati twayogerera ne tubagamba abasobola okugula shares mugulemu abatasobola mujjenga abakozi percentage ennene bajjanga abakozi ka percentage akatono bagulamu shares abalala bagamba katumale okwetegereza ekigambo company kipya ffe tubadde mu kibiina kyaffe balina muguli omwoyo ogugamba kibiina kyaffe tukibaddemu n'obuvunaanyizibwa n'obuyinza nga tuli ba memba biki nga ffe tutuula ne tulonda abanaatukulembera mu kuba akalulu ono ye chairman tumuganye ono yabaakola bwati naye kati ku ssaawa eno kigenze mu company olw'eba erina bannyiniyo kuba mu setting ya company mubaamu be bayita bannyiniyo mubaamu abagitandise ekyo kimu naye mubaamu be bayita bannyiniyo be ba shareholders kakati bigenzeemu ebyo katusooke twekkaanye wabula bwe munaabanga mwagala tujje tukole tujja kujja tukole mutuwa akasente nga tumaze omulimu gwe tukola bwe tutyo nga bwe twekkaanya enkola y'emirimu eya company so waliwo abatajja newankubadde waliwo abajja nga bangi yes sir. Mu bibiina oba ne company lwaki of late n'atulaba wanajja kunneeyungako akkiriziganye nange nti abazannyi bavannyo tetujja na kwogerana kubanga atulaba wanayinza okuba ayinayo ebibiina by'amanyi oba kampani z'amanyi zayinza okugamba nti si z'amaanyi nnyo oba eziri ku kyalo kwali oba eziri wano ewaffe e Masaka naye ne ku ezo zaalabye ku TV okumala ebbanga zayinza okwogerako nti z'amaanyi abazannyi still bagenda lwaki abazannyi bava nnyo mu kampani zino eza film simanyi ewalala naye ewaffe tebavaayo nnyo kyovudde ulanga nkugamba nti be tubadde tutambula nabo percentage ennene era tugirina weeri ne kati ku ssaawa eno weeri be tubadde tutambula nabo percentage ennene weeri naye ewalala buli wamu waliwo ensonga zaawo ekisooka mu Uganda abantu beeyagaliza amangu abantu batera okulowooza amangu nti ono ayinza okuba afuna kinene nnyo naye naffe bwe tutandikawo ekyaffe tetuyinza okufuna ono nga kyafuna era ndowooza si waffe mu entertainment yokka owulira n'ebibiina by'obufuzi naye awulira ebibiina biri bingi ebimu nga byandibadde byegatta ku binne waabyo naye owulira bitandika ate linda 2026 aliwo era ebijja okutandika kati nga buli bamu balowooza wabeerayo olumu okulowooza nti naye naffe bwe tutandika ekyaffe tetuyinza okwesanga nga tweronzeemu abanaakiikirira wano naffe bwe tutandikawo kino toyinza kwesanga nga naffe tufuna ku ssente gavumenti zeewa ebibiina by'obufuzi abalina ebibiina kati olumu wabaawo okulowooza okwo kyokka neeno ewaffe wabaayo olumu okulowooza nti naye tukoze sho ebaddemu abantu bano bonna
batusasudde ssente bweziti ze tukoledde naye bwe tukola ekyaffe tetuyinza zino zonna naffe okubanga yeffe tuzitegeerera naye nga olumu memba yeerabidde nti kuliko ye byatasisinkanye expense zatasisinkanye ekibiina bapangisiza ebidongo bapangisiza ekifo basasudde poliisi erosi ebiki ebyakoze byonna okutuuka okusigazaawo ye zaatematema abasasuleko kati olumu abantu tebabitunulako ne balowooza singa ffe tubadde tuzitegeerera zonna tekyandikoze ne batandikira bw'onookola okunoonyereza ogenda kusanga ng'ebibiina bingi bitandise n'okugwa ne bigwa ebyabaddewo nga byo weebiri ojja okikoleko okunoonyereza kawabe Masaka kawabe Kampala ogenda kulaba nga waliwo ebyabaddewo ebipya ne bijja n'okugwa ne bigwa ng'ebyabaddewo weebiri lwaki nti bano baba batandise n'okupaaluuka nga tebeetegereza biki ebizibu ebisangibwa okusoomoozebwa okusangibwa mu mulimo guno okuba kwa ngeri kibiki kati bayingira omulimo ng'ebyo tebabeetegekedde ne batandika butandisi bagenda okwekanga baadde basuubira abantu bagenda kujja eno sho n'ebasala n'eri n'ebasala n'eno n'ebasala bagenda okwejjuukiriza director alina amabanja ga bukadde nga 3 n'agamba Katonda wange nze bino mbitadde ne babiddukamu so kati olumu okupapa okwo okutandika nga tebasimye musingi kireeta emitawaana yesebo atulaba wano naddala bweguba ngwe mulundi gwe gusoose okulaba Pandora Films tubuulireko ku films emuzannye n'agenda okujja obbawagira wano ku Sande nga tabadde wakujja asooka alabeko ku mirimu gyammwe. Okay, kakati firimu sigenda kwawulamu nti eno twagikolera mu Pandora eno twagikolera mu Pentagon eno twagikola tukyali mu Theatre Ambassadors sigenda byawula lwaki nti gwe tuyita producer abeera nannyini firimu y'omu yenze abadde ate ekirungi yenze director yenze muwandiisi Katonda yansaasira era mmwebaza yannyamba nnyo yampa ebintu bingi nti nze muwandiisi nze director ate nze producer abantu basatu mu firimu mu kampani ezikola firimu be bantu abasinga okuba n'omugaso mu kampani naye nze ndi 3 in 1 bonna basatu abo mbali nina n'ekyokuna n'okuzannya ndi muzannyi so kati ngenda kwogera firimu zonna zenkoze sifaayo nzikoledde mu Ambassadors nzikoledde mu Pentagon nzikoledde mu Pandora kati gye tutambuliramu nti ziwerako nakakola firimu ziringa 25 naye kati kanjogereko waakiri amangu mulimu firimu nga naye bwenkanya mulimu firimu nga Kalibandwa mulimu firimu nga Ekibambulira Embaggu Sigenda Kikwabanga Kibuyaga Nalukalala Emisanvu Nakazadde Lukedde Baliddawa Kirabo n'endala basobola zisangawa tulinawo edduuka lyaffe wali mu tawuni bw'otuuka ku katale akapya ekyemmanga waako obuuza ekizimbe ekya Dr. Lukundo awo n'obuuza ewa Makumbi akanika amasimu Makumbi wakanikira amasimu mulimu era edduuka lyaffe eritunda zifirimu ezo ozisangawo bulungi nnyinza okwewala okubalagirira ebbalibbali gye ziri ewalala kubanga abamu bagenze bagayaala okuziddamu zisuubulo zinona naye kati awo sure deal nti bw'ojja ozisangawo yes. Mwami Lwanga Junior lwaki okwoza mu film kweyongedde nnyo ensangi zino abantu siddi temwagala abazozeemu mwagala bagule original copy okuva gwe wo producer naye up to now abantu bakyakola copy mu film ate oba oluusi ne bakolamu ne sente ezisinga mmwe abatadde mu mulimo guno sente embitirivu kubanga omuntu okuzannya film n'agiteeka ku CD nze wenjirabira sente n'obudde na buli kimu n'amaanyi biba bingi ebiba byonooneddwa oba byemba mutaddemu era ekyo tunaakirwanyisa tutya kakati nze waliwo ebintu ebitakyannumya mutwe nga nabivaako ekisooka nti ekyandibadde kituyamba lyetteeka lya copyright okuyita ne ligenda mu nkola
era nekitusobozesa okubanga likangavula aboozaamu era weeriri weeriri naye terikola terikola ng'era bw'olaba mu Uganda ebintu bingi bisobu kakati twasalawo ne tugamba bwe tuti bwe tubaako ne gwe tukwatiriza nga tukola kino kye batakkanga baana nga tumubonereza nnyo ng'abalala batyamukko naye ababa batatya era basigala bagenda nga bwera bwa Uganda ebintu bingi nnyo bisobu ebintu bingi baabigaana dda abantu naye babisobya kati wabaawo gwe bakutte nga yo bamukangavvula bwe baba tebakutte ng'ogenderawo naye n'ekirungi ekiriwo waliwo ekigenze kivaawo mu myaka ng'ebiri ndowooza siddi ojja kuba tokyaziraba zigenze zivaawo wazzeewo flash ze zizze kati kubanga ne TV nyingi kati ezijja zirina ewagenda flash kyokka ate naffe nze nga Lwanga tuli mu kugezaako okulinnya okuva we tubadde kati twagala kubeera serious ku firimu za TV kati mupandola namwe muteeka ku flash nze ebyo nkyabiganye anti flash etta quality flash olw'okuba omala convertinga firimu okuva mu quality eri ennungi ezitowa kakati egwa quality okugisaka flash kati sibikkiriza nnyo naye kyova alaba tebikyannumya mutwe tuli mu mbeera tuli mu kukola firimu sebe egenda ku TV kasita tunaatandika TV bwe tuti tugenda kuba zino tetukyazikola kopi entonotono naddala ku firimu ezibaddewo sofa kati nga bwemukole ya TV series eno gyoyogerako zo mubadde muzitunda mutya? Tuzitunda ku bbeeyi eya bulijjo esemba wansi 33,000 naye tulinamu mikwano gyaffe abawagizi agamba bintu yammwe birungi n'agigula omutwalo 2 ogumu ekitundu 15,000 bwe batyo naye nga wano ebbeeyi esemba okuba wansi ku muntu waffe owa bulijjo ddala 3,000. Emizannyo gyammwe gino ba firimu zammwe zino abantu bazirecevinze batya eyo audience eyanirize feedback eri etya? Bazaagala nnyo era ssebo wojjidde olunaku olwali wojjidde okunsisinkana mbadde n'omukulu ampise n'anfuuwa ne ssente oyinza n'okuba omulabi ssebo ampisaawo n'anfuuwa ne ssente nangamba mwanzanyira firimu n'enyuma nnyo jangu nkuweeyo wano omutwalo onywe ne soda kati bazaagala nnyo abazirabyeko gye zaali zirinnyeeko bazaagala nnyo tubadde mu marketing yaazo nga tuzeetundira nga tuzitambuza nze n'omukyalo oyo Shiba tubadde nga tuzitwalira abantu nga tugenda wano paka Mbalala Kaboohe nga tuzitwalayo nga wano tugenda paka Jinja eyo yonna Bugembe ebiki nga tuyitayo nga tugenda wano paka Mutukula nga wano tugenda paka Mubende nga tuzitwalira abantu naye twakendeezaamu nga DVD zigenze zidiba kasita firimu za TV zaafuuka ennyingi obusowaani ne bufuuka bungi kati abantu nga DVD bwe yonooneka eriiso tagitwala gikanika kati ogenda ozibatwalira eyo gye tubadde nga tuzibaguliza okuzibasanzaayo okubaleetera ng'agamba firimu zammwe nzaagala nnyo zannyumira nga naye DVD yaffe eriiso kati ate obusowaani bwatusiruwaza engeri gye ndaba obuzannyo kati ne tukisanga twagenda okulaba nga bakasitoma bakendedde olugendo nga luyinza okukusala ne tukendeeza ne tusigaza okuguzaamu wano abatonotono mpola mpola naffe ne tukyusa ne tugamba kati bwe kibanga akatale kali eyo kati ne tugamba katuteeke ku YouTube channel yaffe mu kaseera ke kamu katukole firimu egenda okgenda ku TV obukuubagano mbuyite nja buyita bukuubagano n'obutakkaanya siri nnyo mu into mwe abazanya firimu naye ebimu mbigoberera naddala wano e Masaka nga ku research omutintini gwe nakola nakizuula nti associations nyingi ze mwateekawo ze mugamba nti ze mwegattiramu nga abazanyi ba firimu kuba kati ng'abayimbi bwe bali balina kati jjo nalabe bakola federation
nene wammwe muyina federation naye simanyi oba kiri mu bukulembeze oba buli omu ayina engeri ye ate ekintu gy'ayagala kivugamu byansobera ene wammwe mu kufederatinga n'okwegatta mu associations oba oliawo mubeeko n'obuyambi bwemusika okuva mu gavumenti oba n'ebifanaganako bwe bityo nga biringa ebyadobonkanamu kiri kityawo mwe muyina association muyina federation nga Pandora. Kakati emabegako katono waliwo association gye tubaddemu naye ffe nga Pandora twavaamu era ffe ku ssaawa eno ffe nga Pandora tetulina association yonna gye tulimu. Gye mwalimu bale bagiyita bati? Saagala gyogerako kubanga kati engeri gye siri nti ndi mwogezi waayo ate oluusi social media ogimanyi abantu beesiba kantu ate nze munnange ntya entalo oba ndi mutiitiizi oba kiki oba njagala nnyo emirembe nange simanyi nze entalo nzitya era bwe nkizula nti wano wandibaawo olutalo nvaawo mangu sisongerako kati nze kyova laba mpulira mbadde saagala kugyogerera naye nga nalina ffe nga Pandora twalina association gye tubaddemu nga nayo ya wano Masaka ne wabaawo ebitaagenda bulungi wakati wayo ne Pandora nga kampani yaffe kati ate nga ffe tussa ekitiibwa mu kampani yaffe kampani yaffe twakola tutandise business eri serious era tuvuga tumanyi gye tulaga era tulina gye tugyetaaga era tugenda mu maaso kati kyonna ekintu kye tulowooza nti kiyinza otuleetera okudda emabega tetukkiriza kutuzza mabega so kati ne tusalawo ne tugamba mumanyi tetujja kuleekaana n'abantu katukakkane tukole emirimu gya Pandora Films gye tutegeera era esobola otutwala mu maaso kati ffe wootulabira tetulina association yonna nga mwandyagadde okwegatta mu association oba federation. Kakati ku ssaawa eno kiyinza otutwalira emyaka 10 nga tewali gye tukkiriza kubeeramu sina 10 gyokka twalowooza nti obudde association ne federation tezina kye zibagattako kati federation saagala gyogerako kubanga yo ne Masaka teriiyo eri Kampala bagita Uganda Federation of Movie Industry eri Kampala bakama baffe abo era bwe wabaawo kye batulagidde kakati yo federation saagala gyogerako kigambo kyonna era sirina kizibu nayo naye kati zina association ezo ze ziba ziteekeddwawo abantu abasazeewo ne bagamba ebibiina bino byegatte bikolere wamu kati ffe twalabanga mu kifo ky'okututwala mu maaso ate oba oliawo egenda tuleetera ebizibu ebirala ebiyinza n'okutuviirako okusuula kampani yaffe ne tugamba katukole emirimu gya kampani kasita ekirungi tebalina gwe bagaana kukola nti tolina association nti tugaanye ekirungi kyekyo ye mwami Lwanga Junior gwe tulinayo olunaku luno olwaleero akadde tubadde na katono kyemmanyi bw'anaaba mpadde obudde nja kuddamu munoonye kubanga tulina bingi byenjagala tuyige naddala mu nkola ya film na byonna ebikwatagana ne movie naye akadde kano mwami Lwanga njagala twogere ku muzannyo egwe mutegese wano gwe mulina olunaku olwa Sunday ya wiiki eno baguyita batya okuyingira ssente mmeka tutandikira awo baani naani be batasaanye kusubwa omuntu ajje saawa mmeka sebo era nja kusaba ng'abantu tebannaba kwerabira bino bye bagenda kubanga bye balabye badde nkusaba onoonyeyo akadde mu nnaku ntono nnyo okuva kati tuddemu twogere ku nkola y'emirimu mu firimu industry okutwalira awamu kati tetufunye mukisa kwogera ekyawamu mbadde nkuwa background yange n'ebiringa ebyo so nga ate industry yaffe eno tujagala nnyo twagala ojjogerako ebintu bingiko kati olunaku olulala twogere ku ebyo naye kati olwaleero tutegese wano ffe nga Pandora Films Uganda tutegese wano omuzannyo baguyita bazannya n'engo
wano ku sauna ku base yaffe sebo awe gemaka gaffe we tukolera training ne shows affe we tubeera wano mu city awe tuzikolera tukolera wano ku sauna bayitawo ku sauna wadde sauna ziliyo nyingi naye kino ekifo kye kyakwatayo kino kye bayita ku sauna kye kyakwatayo amanya wano era oyinza okumwongererako nti ew'omugenzi suuna ku sauna omuzannyo we gugenda okubeera ssaawa emu n'ekitundu ey'akawungeezi baguyita bazannya n'engo bayingirira omutwalo gumu mu kifo ekya ffenna kye tuyita ordinary ate emmeeza ya mitwalo 2 eyeetulako abantu 4 tugiteekerako ddala n'ebyokunywa so kati akawungeezi ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 29 nga 29 October tugenda kubeerawo abazannyi bangi line-up nnene mulimu nze kennyini Lwanga Junior, Shiba Magezi, Mivule George, Luchamuzi Achilles, Naddumba Margaret, Nachejwe Grace, Kawesi Juliet, Chazi Agnes, Kalema William, mulimu n'omwana omuto bamuta Namuyomba Lini Kirala mwana wa myaka 8 naye shareholder mulamba mu kampuni yaffe kyova owuliranga munokolayo then mulimu omwana waffe muvubuka akyali mupya bamuyita Kazibwe Pulo yena okuyimba ayimba muvubuka oyo muzannyi kati mulungi n'okuyimba ayimba bamuta Kazibwe Pulo ne bwadijja abumanyi ebintu bingi abikola azze n'amaanyi azze ng'ayina amaanyi yesebo so n'abalala abazannyi bangi abagenda okubeerawo ku lunaku olwo betugenda okuzannya nabo bazannya nengo mulamwa ki omukulu ennyo ogulimu muntu kuba engondowoza engo yene ya bulijjo gitumanyi ke kabiro kange naye bazannya nengo mulamwa ki omukulu gwe mutunuulidde oguli muzannya kakati ekigambo ekyo bakyogerera mu kugereesa nti ozannya nengo ng'ogiyite mmondo kwegamba oli mu kuzannyira ku gw'otandizannyiddeko ozannya nengo ng'ogiyite mmondo kati ekigambo ekyo kigambo kinene omulamwa kwe tugenda okuzannya olugero lufaanana lutya n'ebiringa ebyo bajje babisange mu muzannyo ndeke kubasunirako bajje babisangeyo bazannya nengo kyeki ani yazannya nengo ng'agiyite mmondo biki ebyamutuukako biki ebyaddako biri bitya kyenneekakasa kiri kimu nti tuzannya bulungi bantu bajja kunyumirwa nnyo ku lw'essande olwo nga 29 October wanewa omugenzi suuna ku sauna bajja kunyumirwa bajja kusanyuka emizannyo gyaffe gya miramwa nnyo tetuzannya bintu bwe tutyo nedda twetegeka ne tukola bulungi omuzadde ajje n'omwana we temuli kyesittaza okoze bulungi nnyo sebo ffe tukola family show yeyo show gy'okola ng'okutandika ku mwana ayakatandika okutegeera paka ku muntu akootakoota nga bonna eyo show ebanyumira ebasanyusa ebasomesa teriimu kyesitaza kyekimu ne firimu nze sebo ekimu ku bantu lwaki baagala firimu zange nze nkola family movies nkola firimu za family nga muntu mugiteekako ne mugiraba otyo ne mugiraba n'abaana bulungi ne mugibalekera ne balaba nga temwina kyemweraliikirira yesebo kali mwami Lwanga tusaba otusiibule tujja kufunayo akadde akalala ate twongere okunyumya ebirala bye tutanyumizaako olunaku olwaleero ffe nga Pandola Films tulina YouTube channel okuli firimu zaffe abatafunanga mukisa kuzigulako kuzirabako gye basobola ozisanga simanyi mu nkola yammwe ey'emirimu kuba nsobola obalagirirayo nga nsinziira wano okay akati bakulu abatulaba bw'oba oyagala okulaba ku firimu zaffe eza Pandola Films Uganda genda ku YouTube wandikamu ekigambo Pandola Films Uganda ebigambo ebyo biwandike biggweyo Pandola ya R Pandola eya R Films Uganda ojja kusangayo firimu gye ziri olabeko osubscribinge okonekade okusobola okutegeera nti tulina kye tutaddeyo ng'ofuna aka message ojja kuba otukoze bulungi
mukulu nga bwe yabagambye nga tutandika program ne waffe eyo obulango bambi tobubuuka obulango obwo bwe bujja okutuyamba otusasula tobubuuka bambi bulabiremu mu byolaba yenze Lwanga Junior tujja kweyongera mukulu mugambye tujja kuddamu tube kutuwayemu si weewaawo sebo naawe nkwebazizza okunkyazaako n'abatulaba mbeebazizza nnyo era mbaagaliza emikisa gya Katonda. Nendoza n'ennamba wandibadde ogituwa omuntu yenna alina kyayagala okugamba abantu balina abaana baabwe baagala okubatendeka ekintu kyonna omuntu ayagala kwebuuzaako mwe ku advice osobola okutuwa ennamba n'abaagala tiketi osanga bajja yitira. Kituufu ennamba ngenda bbawo ennamba 2 singa emu eba teriiko oba ng'ogikubye ng'eri bize ng'okuba endala 070 mukaaga 13 41 3 070 mukaaga 13 41 3 eyokubiri eri 075 lukaaga 31 918 075 lukaaga 31 918 ezo tuzikozesa emirimu gya kampuni era emu shiba yagikwata endala nze ngikwata ya abaagala okujja okutwegattako mwanirizibwa twaniriza talenti buli kiseera yenna ayagala okujja okuba ku nnamba ezo tukubuulira ebyetaagisa byangu nnyo ate ojja oyige okuzannya emizannyo oyige okuzannya firimu industry eno etambula egenda mu maaso abantu bangi nnyo bagenda kufuna mu industry abantu bangi bagufudde mulimo tebakyakola na birala bakola zi firimu zokka kati eyo gye tugenda omukisa ogusooka gubeera ku oyo gwe tunaaba tutambuddeko naye kati n'olwekyo ayagala okujja jangu nga bukyalaba nga tebinnafuuka bikalubo. Owulidde ebigambo bya mwami Lwanga Junior owa Pandora Films Uganda. Kale njagala ebigambo ebyo tubyongerezeeko mu episode enaabezeeko akadde tekatubadde bulungi wano tulina bingi ebyokwogerako ebirala tujja kusinkana mu kitundu ekirala takumira mpeera njagala abankuumire mujje ku Sunday eno muwagire omwami ono ne ttiimu ye gyakola naye wano ku sawuna nga bw'abagambye okuyingira mutwalo n'emmeeza ya mitwalo 2 kyemmanyi ojja kunyumirwa ojja kufunamu ekyokuyiga naye ate ekisingira ddala obukulu ojja kuba wewagidde munnayuganda. Ntera nnyo bagamba nti ono yajja okuziika era yajja okusanga mu ddwaliro akatunda akoleki akaleete nkimanyi n'ebyebweru bibanyumira era mubiwagira mubiteekamu ssente nnyingi. Kale kino ekyawano kiyinza okuba tekikuwagira nnyo balisiti ekitajja kusobola kuvaawo kyekyokuba nti ono munnayuganda munno era ye muntu ogwosobola okukeera ku makya n'otunulako kwegamba n'abanga naye akuzzaamu essuubi naawe bw'obanga weetaaze obuyambi bwe. Kale atakuumira mpeera abankuumire Mukama omulungi abanjagalire.